Okay, bukyalubanga lwa mindi, omukulu abadde so silent, omukulu Dr. Kizza Besigye, ku nsonga za People Power NUP, Kyagulanyi Ssentamu, ensonga z'okulopa omusango mu Kkooti. Jjukira bano, be bamanyi obulumi bwe Kkooti, era bano aba Besigye ne FDC, bazzenga baloopa Museveni enfunda eziwera mu Kkooti, wabula tebasobodde kumuwangula, 2011 bamuwawabira, ndoza n'ebbiri mukaaga, naye tebalina akalungi ke bali bajje mu Kkooti. Kusonga zifana kubwezi chuo katiso Bobi Wine mpyafu na ganda kwenye kuhurupa msa kuno basi yamugama tu kusavida na itele kuhurunjwa kwenye kujia mukodi then ulufanya Bobi Wine na kula tactical move bano bana bana jibata kula chini jibata asubida raba hizi mlimu yafu na wa echelo zote chenga ulo about mukuru Kyagulanyi echo kujia msa kuno jukumu msa kuno kubawa ba kukudiba kwenye kuhurunda tangu asola kugenda maso kugua Bobi Wine tayari na kutambula chiwavu ya sarao omusango n'agujjayo ngayita maloyazi be era buli omu n'ateekawo mixed feeling n'ekirowoozo kye na lwaki Bobi yaggyeyo omusango munaku olunaku lwaleero Dr. Kizza Besigye avuddeyo naawe ekirowoozo kye n'agamba abantu nti mwenna abavumirira Kyagulanyi Ssentamu abamugamba nti yakola nsobi okujja omusango mu Kkooti abagamba mulimba abagamba nti Kyagulanyi yakola nnyo era amaanyi ge tegafiira bwereere asaana kulabwa ng'ekitwe ky'enjawulo kubanga yakola okusalawo okulungi okusinziira ku view y'omukulu Besigye, Besigye agamba nti Kyagulanyi yalabisa nnyo Kkooti, yasobola okwambula Kkooti n'agiteeka mu public, n'alaga nti Kkooti ya Uganda teyina makulu, teyina mulamwa, n'agezaako kulaga obubi bw'eriko, obulyake n'obubi bw'enguzi, okusinziira ku mukulu Dr. Kizza Besigye. So n'agamba nti kino kye ssaawa, abantu ba bulijjo nabo balowooza kukikola ki, kukiddako. So plan B ono omwami Ssebo yagitugamba, bulijjo mukiswa ku Bobi Wine, naye plan B yagitugamba omukulu Dr. Kizza Besigye wawula up to now plan B yetugira bangako yetumanyi ndi lwebibaawo newankubadde kati abantu plan B baagimuggyako ne bagikuwasa Bobi Wine nti agiddukanye wala Bobi yatugamba nti plan B tagiina ayina plan A yokka. So kati awo wetuli bano bonabona ono ayogera wakula statement ng'eno avuganyiza emyaka abiri kuva bbiri gumu ng'avuganya amanyi obulumi yabadde ng'ajja kompitinga Museveni bbiri gumu bbiri mukaaga bbiri kumi na gumu biri kumi na mwaka bisanja bina nenga amuwangula okitegedde ebimu nga takkiriza nti amuwangula ebeera ng'ayanzibye oba okitegedde nga ekisanja kya biri kumi biri kumi na mukaaga ono ne biri mukaaga kuli ateeka okulemiza amaanyi nyo n'agamba omusajja yansaze ensawo kale abwekitwo bwe kiri ekya saidi yaawo nti ye agambye nti banna tulina okuyigira bonna bali mbyobufuzi bayigire nnyo kusalawo Bobi Wine kuyasalawo teyasalawo ng'atamanyi wabula yasalawo ng'omukuku.